Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bannafu mwena walunja wala wa salamu tv tuwalamu siza nyo mwajewa lijo neje mkoze uruwa lero mwajewa kulawa salamu tv ko ni program za fezo nendara na dale ino program Enkolagana ndi habibu semakura tuwena mkado fe shekhe abubakar yusuf musoke mwena masaka nga bafu nechivuga mkwa ndiza shekhe nangyo sanyo so kusisingana Mkosa wawuze kubala wa salamu. Banafe mwinabali yeyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Kwa wazaji wakoze? Alhamdulillah. Nalewa ni mungu na mkuru nyo uguwa kuweleza. Insonga za mungu zina. Mm. Bagu ita mungu wa guwa wanachia wa. Era uguwetiru kubela. Mm. Na tumuweleza uli mwaka. Alhamdulillah. Nalewa mkutu wazo kubanti achaba tadeo. Wakuleta ku ilimu. Nyuevu. Okujukiza abantu yo neba nywevu neba nywevu yo neba nywevu eba nywevu ekikulu fuata abantu abamu fetwa galo luso kubaba nywevu kujisinga awe kivuki ekizibu kinzo kuva nenga yirimu ebera yirimu singo abantu jeti seno ojiba wa mungeri ennungi nota yagala barabenga gubulaba ekikulu okulaba nga baba muntu bwalabye ki kireta nye bizibu kubanga atubwe yala kutujja ku bwa buntu ngo yaga tubere ibintu ebirala tuka rimo mo ebyo aha niwe ebikere ngo yogende kunsi bisalunge ko yatonye oulia nibono genda mukera ngo nibono genda mukewa fwe buddu nibono genda ekyagwe nibono genda byo wayo nayo na dozili ebikere bena bikaba kimu nurecho Titusanye fwe kukanyo wansi tuseba atuba naffe mutali dalali yabwe. Umuntu aine kitibwa kubanga aluuza nafumitiriza na reflectinga. Ate kutweza kutuka kubanti you reflect nga tuweze ku analyzinga bintu. Eyo topic nga tulijikwata kuyoka. Bini tala. Katonda bwaliba nga kyatuwa dobulamu. Tukirage kubanga umuntu agenze okusomera nti dini yajula. Era eba yajjula naye ejjula kati constitution ya Uganda ogiraba era bagiwana nga bagitongoza teyinza kukola nga eriyo kanga bagitaddewo wabawa uteeka amala bylaws ati bylaws zigirawo ki nga te constitution weri okutangaza n'okutereza entambula y'emirimu bulimu okutangaza tasobola kutegeera biri mulimu okusawo enkola practicability in constitution ene ekole bwetya ene sibeta mu nkola byonna teyinza kuba nti mudoka bagikola neba ne yingini neba ne gear box ne ete okuba ne mipira kyola buli jonze kugamba amateeka gano getukozesa ageddini training naye Traini teyinza kutambula nga teyina leerwe. Eto kubanga eyina ki? Railway. Leerwe kwetambulira. Leerwe enkulu nnyo. Amateeka tigagenda watali leerwe. Baga tulimula lupi jivuge tujitwale. Era ya Uganda bwogera ku ya Uganda ngoyunga kirembe mayini mangu nnyo. Ngoteako ne pakwaki ng'ekoma. Ng'ekomawo. So n'amateeka gano okuba nti weegali. Geta agebigayambako okutuuka jegalaga. There's bylaws. The bylaws. There's a usuru. Al-kawaidi usuri ya train. Ye railway. Ye railway. Ye railway. Ye railway. That is bylaws. Tuweti kwa nukia ulevu kana uwa constitutioni. Ngateba na kubaga ti alinde teka bachari. Bachari kolo. Bachari kolo la engelijeni na kolamu. So nga lini ama ladoku ja. Wanabanga uchino. Aha. Kati bachari. Akati inagana agafa geshari ya. Ngatifu tuwasu kukusawa mateka. Chiba chizivu chibi nyo. Okugatulu nyanga tigaina bigayamba kukutambula. Nuno chochovola ba. Amateka gano ebintu bino biberawo. Atulia hizo kukati gavwa wa. Bubuze ekibuuzo ekyo kindaga nti biri byennyini bye weesibako tubimanyi olinga ng'omwana bwagamba nti ennyonyi naye batagimanyi details za nnyonyi nakati ennyonyi eba nnyonyi naye nga tayinza kuwulira ekigibuusa kiki bwe tuuka okukabakola batya no details fasalu ahla dhikiri in kuntum la ta'lamun
Chota manyi. Buza hati manyi. Oja kubera bulungi. Tuyanza kusongeyo. Abatulaba bulungi. Tutambulira mu kaseera kano ka bugumu. Kubanga buli mwezi gwa Ramadhan ogwagenda okutuuka. Nga umma. Wabawo ebugumu. Yesu umma yokka ne bannaffe abatali ba umma. Ramadhan n'engeri gye kwataganyamu emirimu gyabwe. Ntambula yaajo. Program gye tulimu program ya Enkolagana. Twagala tuzileetinge nga tweteekateekera omwezi gwa Ramadhan. Biki bye tugenda okujja omwezi gwa Ramadhan. Ebinaatuyamba okuzimba Enkolagana yaffe nga abantu tusobola okutambula obulungi. Akati mwenga ggwe omusomesa. Mubanga oli mukulu wa ssomero. Ogenda usalawo nti abasomesa bano okukwatagana obulungi. Tubatwaleko awantu. Bagende mu retreat bafune police zaaki z'essomero. Na ngeri ki gyebanaakolamu ada okuwa abayizi byebaagala okubawa babitegeere mu bwangu nga tewali buzibu musomesa bwafuna n'omuyizi bwafuna. Ekyo kirira okubeerawo. So ng'essomero buli alisaawo ebikolebwa aba abimanyi. Curriculum aba agimanyi ne syllabus aba agirina. N'abaana abasomesa baba baabiyiga tebayinza kutwala y'atamanyi. Naye fadhakiru inna dhikira tanfa'ul mu'minin. Aha. Ekyo kyogerwa mu ddiini naye obulamu bwaffe bwonna ddiini. Bwetaaga kujjukiza. Akati bulijjo omuntu yaliwo baga n'omuwensi ekimuzimbya ku kkubo so ng'ate mugezi mu mulimu gwe. Naye buli lw'oyitawo n'omugamba nti kano singa kakolebwa kati bwe mwogera ekkumi bwaddeyo n'afumiitirizaamu ayinza okuggyamu ekintu ki ekirala. Akati eddiini yaffe eno eyina ahadaafu ebigendererwa byayo byagala okwakivinga. Ate nga bintu byeyagala okwakivinga be bantu okuba nga bawangaala peacefully mirembe nga basobola okuba nga they interact bakwatagana. Kati ebyo Kulaani ejja n'ebyogera n'ebyogera naye eddiini yaffe eddiini eyina methods nnyingi zeyitamu okuteekamu ekintu. Ng'oluusi oba togira ki? Tokimanya. Kati kiri kye nkugambye okubatuwa kututwalako ebbali tuddemu to refreshing ourselves gwe mwezi nga guno ogwa Ramadhan. It's like a refresher season. It is a refresher season. Ne batutwala mu workshop. Ne batugenda tugamba nti kampuni yaffe ebigendererwa byaffe bye bino bino na kino na kino naye tubyakivinze. Wawaganyi. Kakati bwe mugenda mu refresher course abagenda mu workshop. Babonna aboogezi bajja nga boogera ku buli kimu ekikwebyo ebyetaagisa ennyo. Kati Ramadhan ky'ova olaba nga eri pakiti bulungi eri pakiti bulungi n'ebintu byonna bingi ebyetaagisa ennyo obusiraamu bye bwetaaga. Obusiraamu bwataaga abantu muwangaalire mu community ekwatagana. Mwe mweka n'abantu abalala kubanga you are all muli part ku community eyo no matter osinzizaawa. Naye gwe neyagala obusiraamu buzimba gwe olyoka ogende nga gwe bw'oli okwataganire banno bali abalala. Naye bukugamba gwe ng'omusiraamu wetaaga attakuwa kubanga attakuwa tuze tukyogerako nnyo tetugamba nti kyeki bamba tukiyita nnyo okutya Katonda naye nga waliyo alkhushu kwe kugonda ne khaufu n'okutya n'okutya. Kakati takuwa kiki? Takuwa kwe kubirudinga omuntu okubirudinga enkolagana ennungi wakati we n'omutonzi ng'omaze okulaba qualities ze n'olaba amaanyi ge n'olaba obusobozi bwe n'olaba n'obulungi bwe n'olaba n'obuzibu obuyinza okutuukako nga tukwataganyenkolagana nnungi naki naye eyo takuwa. Kati okubeera kyonna obulungi kubanga bw'obanga olina by'oyagala kukola mu nsi kabeere ero si wano bw'oba tokolagana naye ku kyalo ne bw'obanga oli ani bituuka ne bikalubirira akikulemesa ng'ate mutuufu
ajja kuchikulebeza democratically ngaise mu bantu bali bemuwangala nabo sajjo aha akati nafu wano enkolagana nnungi bwayagala nabana abala bonna soko ogikole n'omutonzi subhanahu wa ta'ala kubanga katonda bw'omuwa ekitiibwa n'omukolagana naye bulungi toyinza butasobola kukolagana n'abantu kubanga byonna byakugamba akugamba kukolagana na banno bulungi bulungi kati mu Ramadhan muno eyo takuwa katukulane bweyatuka nabi ye Madina Allah n'agamba nabi mali kati ebye Makka biwedde e Makka wadde okolagana ne bamushirikina abatakkiriza mu bwa Katonda bwa abakkiriza mu kusinza ebintu ebirala wano wozze gwe wennyini ekikuleeseewo olina enzikiriza gy'oyagala otambulireko eva ewa Katonda wo kaakati waliwo n'abantu abaliwo nga nabo baali bakkiriza mu nzikiriza eyo abaakusooka alyahudu wannaswara abo bwobamala ojja kulaba ne bamunafikiina abannanfuusi kubanga babadde balina ebigendererwa byabwe eby'obuntu ozze kati bw'okujjako kubikyusiza kubirinnyeemu eggere akati abo bonna ogenda kubeera nabo n'olwekyo nkuwadde ekitabu kino ky'oba okukozesa as guide ekijja okukulungamya n'abantu b'olimu b'oli nabo nga mukolagana mmwe mwekka na mwekka n'enkolagana yammwe n'abantu abali abalala namugamba nti zaalika alkitaabu kitabu kino kye nkuwadde la raiba fihi mazima meereere naye nga kifumbekeddemu hudan obulungamu okulaga enkola ennungi lilmuttakina kigasa nnyo abantu abamaze okuzimba enkolagana ennungi naani ne Mukama Katonda subhanahu wataala akati bwe tujja mu mwezi gwa Ramadhan ekyo kyekintu ekimu ku byetussaako emphasis nti abantu balina okuba n'enkolagana ennungi naani ne Katonda era mu Ramadhan muno ekikulaga nti oyagala kuzimba enkolagana ennungi ne Katonda ky'ova olaba bwetwaluyiriranga Nawaitu yauma ghadin lillahi imanan wa ihtisaba nga nkikola kuba nti nzikiriza ddala ate nkakasa nga nzikiriza Katonda ate wa ihtisaba nkakasa ajja kumpaamu empeera eyo ye takuwa takuwa Allah kati bwemala okufuna mu takuwa Allahi eyo mu Ramadhan muno olaba abantu nga buli muntu alumirwa nnyo munne olwatakuwa nejibafunye anagadi mathala lmuminina fi tawadihim wa tarahumihim nabi ayogera abantu bano abali mu nzikiriza eno kubalabira mu nkolagana yaabwe n'okulumiragana kubalina kamathali ljasadi lwahid babanga omubiri ogw'omuntu omu whereby idha shtaka minhu udhuun tadaala husaalu ljasad bilhumma wasahali omubiri gwonna totagala kubuuza guba gubuguma era gusula gutunula n'olwekyo kyonna abakkiriza tewali alekerera munne peyini etuuka ku munne ekizibu ekituuka ku munne ateekwa okubanga naye kimukwatako nga nannyini ekizibu ekyo bwateebaka naye tajja kwebaka ekireeta ekyo practicaly bwe bamwasiibye ogambira nti abantu bano bulijjo nga babeera bubi enjala bweti bweruma nekikuteekateeka kyobalaba abantu tibagala mujje tusibule onoonyako ne gy'onoolaga emugandi gundi yafumba bubi ngende waagundi kubanga abafumbi baki bangi bonna baagala kuzimba nkolagana nnungi ayita munne n'abadde omukodo aha n'abadde omukodo nebaggulawo baba warabu abanyumba gonna ga bamaggule tewali kabaka tewali mwani bonna baba waggule tolina woosaba kuyingira enjawulo okwogera bira obawo redi topu nobabeerawo baki nomanya nti awa munene naye era ng'oyingira tobuuza kubanga yasiibye enjala n'awulira ekizibu ekimutuukako ekituuka ku ono bulijjo n'agamba nti kubanga bonna mwenna muyina embuto emmere yereeta energy tolina kyoyinza kukola without that energy kati energy eno nga naawe bwogyetaaga ate gwe atalina nakyokola wa weetaaga energy ate oliyeetikka ensawo z'emmwanyi
alimu kufa kuru nakuli. Waito subira na hii yetaga enaje. Yetaga enaje minbabi au lukwa mwengiru kusenga jojilachi. Yojitaga mwa. Na ye, echuchi ulira mulimuchi. Kasita musiba, nofuna kupei ni jafuna. Umuntu wa babu tamu kumira. Emwezo ugudako, ayagala nyo, ugendo kuyamba abasibe. Kubanga manichi abadaitamu. Manichi abadaitamu. Kakati na mavani enu kandaji tuletida. Tuwenemu practicals. Ezebi nitu abantu ibajitamu. Obengo ubijitamu. Uchibuli desebu. No. Kakati. Atechi lala. Oluganda tumazo kuruo gila. Umutu uli langa uenkana ni muno. Kubanga enjala uwebaluma. Ono. Na watu uleosi ulukideke maka. Akati jefana nyesu yechiri nyo. Nena wano wechiri. Abadai na abasirikali nembwaze ezimukuma asobola okuba nazo kino kyokuba nga azirina babata zirina abana abasirikale abamukuuma byonna abikugirawo na izinga okumutuukako mu bwangu nnyo abadde omunne abadde w'ekitiibwa nga yenkana abadde omukalubo nga omunoonya oyinza omutegera ku mmere ye. Era ku mmere ye beegayirira abagenzi okubalabako bamala okubawa emmere ne bawa n'entambula. Bagonda nnyo ne babeera nga bafuuse baganda baabwe. To the extent ayinza n'okusingira owa blood kubanga akulumirwa. Ekireeta okulumirwa abuildings ettakuwa oba arivivings ettakuwa ye wakati we nani ne Katonda n'amanya nti gwe oli kitundi nga naye bamutonda eyakutonda ye yamutonda mwenna mwetaaga ebintu byemwetaaga mu bulamu bwammwe the basics naye ate abamu tebagira kiti babifuna ate yayina nnyo bw'amala okukomba ku buzibu buli n'agamba nti bulijjo bulijjo kiti bwe kiri nnina okubanga nsheyalinga ne bannanga katono kennyina kati al-ukhuwa the brotherhood ne yeezimba nnyo kyovula abantu bagenda ne bakugamba nti way nali twawukana nnyo naye byekyenjagala ennyo ewammwe gye bakuzaala nti mukwatagana bulungi mukwatagana bulungi kati okukwatagana okwo waliwo ebintu bye tukola bye tuyitamu nebireta takuwa webireta takuwa as a result ni tukungula enkolagana tubiranga bachi ngaba luganda abantu bali bo waleko chokulabira ko nga musonguli nsiendala bategera nyikindo ekyo tusinga kubange ne waffe kale bantu bagira mu naera muri mwabe sikasi kalwambera yo naba ekyo ekyatito ganti bayinza okugwawo kubanga be bagwawo ate bana abafuna empeera bana abazifunye kusingani. Why no kubawa wakole nyo na bachi alo na wenyini wobogera ogati gondyo nti afumira abantu ebinyebwa na ka afumbe kino ade teri mwavu afumba gwe bafumbira mwavu era kada kinsi watu yajikola elimu abalina na abatalina atenga ye ganiyun taina cheyetaga buli kintu ate akirina ngo kubawo kwacho taina mastowa mwabitegeka wabula innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun agamba bugandi chiwere bwe kitina gira ki ne kibera kakati saka ekibuzo chi polite yala kite mbere polite nyo obanchi teke wontia ebintu obutabera available in abundance kiva kuki mwamu chekubira mundabe yo mtu chali badenga chekubira kubana aba na ye Paifu. Ye katuda ya kugamba walladhi khalaka almauta walhayata liyabluwakum ekyaba tonza mu kubera kunsi kuno yasoka ekiro nazako no budde misana yasoka embere ezibu yota nikiramu n'abantu waliyo n'abali mu mbeera ennyangu naye ng'ekigendera kuba testinga mmwe ani asinga okweyisa obulungi mu maaso ga Katonda akati Katonda bwe yatonda abantu bwe batubufena nga tutonze ebyetaago fenna twetaaga byebimu naye ate okubifuna tetubufuna kye kimu wabeerewo abalina n'abatalina wabeerewo abantu tiwali ddiini asamawiya ey'omuggulu divine religion etakkiriza mu nkuwaayo
Zona. Zona zikiriza mukuwayo. Mm. Kati weze banga zikiriza mukuwayo. Singa mwenna muba mulina. Kaba kabani doko kaya ukulana kuluwa nko meriro. Ngatechi aliasaba mwete ya mwete hawa. Kwanga karuna ya nabi ya gamba. Ndi. Esa wanga tena kuba katika navuga. Akona kuruli. Akona kuruli. Mm. Omuntu aliba nga abane sadaka. Mm. Na yenjera na yu. Ngatala baji muti kurako. Banangi na uvi. Ngabuli omwari burungi. Ngabuli omwari burungi. Ngabuli Regwezo kutamula mukabano abasimbi wali zimbroke nene no baganti basadakira aha akulira akuita muchi mularu mularu naye olwalero gitele obono bwenkomelo bunji kuba fundura ono bujeno gancho benchi chama chitose niate na abaita avu bachali banji tigeza bachali enna ko sawa nyo nga ruchali mumbere fanagara bwe aha akati omwezi gwa Ramadhan Nabi sallallahu alayhi kugamba ngananga ngambi nabalala bagambi nti mbabulire ekintu munachikola mulina yingire jana ndiye na baba yabagamba ki afshu salama afshu salama ekirala atya muto ama lokulise mbere oluganda ki kulia twogedde kuzimba oluganda naye oluganda ki kulia olugende enjala terudda naye oli yayimba naga nti wandi yake nyama tabalofi omuntu gwoliridde mu nyumba ye oganti ati mwogera ku musajja osimu omusajja oyo oyinza nokule bayinza kubanga nensi yonna emanyinti mubi naye olwokuba nti yutuye mu twama nga bwe mugaanira kati oba oyagala okubeera emirembe n'abantu balise Anti ari njiri komoni nyo mwezi gwa Ramadhan. Anti Ramadhan nakugambye waliwo ebintu byonna babikulagira. Naye olw'okuba nti owangala nabyo buli lunaku ebimu obyerabira ebirala bitalaga n'ebitaga kabulaso kutamanyi. Okamanya kabulaso kadda nnyo ke kazi kulanga sitovu. Wetaga kabulaso oyiseeko. Omwezi gwa Ramadhan oba Katonda aleeta ki? Na tutera ubulaso batu gineki ni tukute kote ko tuzigule ko okulisa mwekuli okulaga ndi abantu fenna twenkana bosiba manya ndi mwenkana al ukhuwa okuzimba brotherhood kyecho kyo bantu mtu abanga abuli ndi muganda waki wa munne ngekirese byonna kavuna umuntu abanga yafuna takuwa binabe aba asoro bikola arebino bwabikola mba muzimbye community Enuje, erumiri, abantu gabalimirwa bannaabwe, abantu baagala bannaabwe, abantu baagaliza bannaabwe, abantu batwala bannaabwe okuba nti ba Luganda. Hmm. Seka, abantu abamu mu kuzimba Luganda, mwezi guno gwa Ramadhan, twanizimbidde mu Luganda enkolagana ennungi. Bafuuka exploitative. Basikamu nnyo bannaabwe. Tugenda, kisa kye tugenda mu, ng'embeera y'ebyenfuna worldwide si nnungi. Wajja kwesanga omuntu abadde atunda obutunda obusatu silingi lukumi nga lukumi bitaano. Tayinza mu ngeri sugaana wajja aba naye naye ayinza okubanga si musiibi oba nga musiibi. Oyo tolina kyamukolera. Lwaki? Eyo mbeera nayo yeetaaga abalala bajje bagyogereko oba tuligyogerako ey'okutereeza engeri gye mushyalingamu ebintu ebiri mu nsi. Timujja bisharingira for free byonna nga batugende byokusiiba. Waliwo bye mukolagana nabyo ng'abantu. Naye exchanging goods eteko kubanga eri regulated. Regulatory authority ku kintu ekyo yebeebuuzibwa wano ekireeta obuzibu buno. Abantu obutabeera b'ensimbu. Abantu obutabeera na shafafia. Transparency. Obwenjulu kufu. Abantu okumaga maga olumaga maga lumu okuba akolo okubiringa yezibise. Bwe kibanga kifuuse nga yenkola etambulirwamu mu nsi toyinza kusuubira nti mwatandise okutambula. Muba mutudde naye kisina kindi mwebase. Kasitebeera bwe bityo. Lukusalamu TV, programu gy'oliko, programu enkolagana. Tugenda kubanga tuumulamu katuna abalungi abatulaba. Tujja kubeera tukomewo nate. Tweyongera okulaba biki emigaso gy'enkulaakulana gye tubeera nga tujja mu mwezi gwaffe guno ogwa Ramadhan eginaazimba enkolagana yaffe n'ebeera nga nnungi. Tovaawo, tukomawo.